kumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle amanya nze asega Murishid akitalo nyo mutabane wa DJ Michael yavudde mulambo ensi ononono yafunya accident ya okurugudo rentebe okusteera era naso okubanga bamuddusa mu ddwaliro erya mirembe tiyasobodde kubeera nga asimattuka. DJ Mike ategeezezza nti mutabani wona abadde atemera mu gy'obukulu 20 era nga ya Eric abali mu entertainment industry kyemmanyi mumumanyi abadde akuze kwega mu muzadde yenna watandikira okuteesa n'omwana we nti katuzeeko kino tuzeeko kiri ngera naye wabadde ateekateeka okumuwa owa manager kuzimu abichi gy'abadde agenda maaso n'okubanga azimba. Mu mbeera bweti atutegeezezza nti nno okuziika kugenda kubeera mu bitundu byeyo e Luweero eyo Nakijju era nga agenda kubeera aziikibwa olunaku olw'enkya olwa Mande ku 8 ez'emisana. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kati Songs Avenue nonno egenda maaso n'okubeera nga buli kaseera efumba ekipya ku mulundi guno eno basazeewo okubeera nga bafulumya alubamu eno. Alubamu egenda kubeerako abayimbi abaamaanyi bokka okuviira ddala mu Songs Avenue nga beetegereza oba bagattako abayimbi abalala. Ku bayimbi abagenda okubanga balabikirako alubamu eno kugenda kubeerako Azawi, Winnie Nwaji, Elijah Kitaka, Zafarani, Joy Good, Kosa ne Vinka. Nono baneno bagenda kuwa e wiki namba era bookings zizo nazo nezigenda okubeera nga ziri wawo bajja sobola okubeera nga bazi postponinga n'ezimu okuzikansolinga bagende e Zanzibar basobola okubanga balikodinga alubamu eno. Bafokasinze nnyo abayimbi baabwe okubafuula international ono mu ggwanga erya Uganda era basobodde okubeera nga bakikola. Bw'oyogera ku Winnie Nwaji teri oba batono nnyo abatamumanyi otunulira Vinka y'omu ku bayimbi abakyala abalina hiti nnyingi ensangi zino eno. Azawi naye akayimbako akamasavu kongedde okumuwanika so kitegeeza nti kino eno kigenda kubeera nga kibongerayo eyo mu West Africa mu nsi okuli Ghana era baagalira ddala n'okikuba eno e Kenya. Kati nga tusobodde okubeera nga tugenda kaawo mu The New Eagles omuwala Betina Namukasa agambye naye kanegwatte ku bayimbi okuli Namiro akosa ne Grace Khan nange nkoleka concert akange ononono concert yagitadde awo ku Nican Resort Ereza abanasasula silver ojja sasula kakadde kamu ate gold ya bukadde bubiri. Bena Namukasa agenda kubeera nga ajaguza emyaka 10 gy'amaze mu ndongo. Ononono yayingira mu ndongo eyo mu 2014 mujjukira ebiseera ebyo era akayimba akasingira ddala omukolera ke kayimba aka emikisa gya bakazi. Kati mu mbeera bwetyo ononono yasobodde okubanga agattako okubanga asaba abantu mwenna okumuwagira ng'ennaku z'omwezi 2/6 kuno gwe tulimu era ng'ajja kubayimbira obuyimba omuli long time kayimba ne Rain Eriiso Akabaasa Ompalula n'ennakutegeera kosa n'endala nnyingi bambi mugende mu muwagire yenze sigawa Murishid.